Bobi wine mkwano gwange siku inako buzibu mkwagala nnyo nekendeza ebigambo byowulira n'amalala omanye tibuli muntu omwetaaga Bobi wine ne Uganda ya fefena omuntu nga yakala obufuzi tokola Bobi wine byakola omuntu nga yakala obufuzi bo ino kwagala abalabe bo oba ino kwagala nyabe ni bagenda okuyamba Bobi wine ekoboko jali Bobi wine ekotido jali. Hello, I'm Lavi Wanda Channel Mugamba Mucha Mr. Zanero over the 2 years. I'm Shanta from Saudi Arabia. Bobi Mugamba to Uganda by Jusaka Mocha, Kukuba and Kunga and a Facebook press conference. Oh, I got a president to Facebook to Burundi. Zwangama, Zabobo, and a president to Facebook. It is the final channel, Zanero said SPV Graphics. A Bebe Kuru or Nako Rualero, Rakuziza Bafidey. Jukidam Sajamukuru or no. Bafidey, we are talking about Yari Arimo. Bajita karantini doko down. Self-isolation. Mujukira story yali wombuno. Shortcut yali afude senjigono omukambwe. So Bebe Kuru te yakora kujaguza kwa bafide. So olunaku olwaleero Bebe Kuru rwasazeewo okora mazali bwage. Naga kora mu Arsenal style. Ongawe mumulaba. Ndoze vifana nyimubidaba. Arsenal style. Yoyo mukuru Bebe Kuru. Hii. Nina kwe kumi nenya ziwe. Ziba kumi nenya. Isolation niteba ya... Ya kumbi mwezi na ye anyway checho big size Bebe Cool yega mauli la gamu kwa tako esaweno doza mumalala kankwe bajono yega taroza kwa ku Facebook na settinga bikadama bituvume omwezi ogwedi nakora ka video ompulira nganganda president Museveni atuza muloko down Bobi yatuma abana gambo yo Museveni amutume abana bekalakasi kakati gwatia gwa atasowa nakukiriza abana agenda kola action bogenda kujja ko Museveni Museveni gamujira ko kamo cha meeting zokuba Zimesho kwa nasoko kubukira boyo ni tali mukawani. Yari ya ilida. Nagama international community waya yuga jiti ya kufacebook. Kakati kwa afuga. Bino mfude obyo kwa nze kutasa guanga. Kumangu mali wa chini tase guanga. Ono musaja bubu wa inali mukawani ke. Mungi na maro sonda. Mudo muda. Yadu ke. Abagabi. Agena bagamba. Muna yeba mabi. Nade sina mundu. Bobi wa intubade omu struggle ngeetandika. Watu inspire inga. Netu ingida struggle. Netroza ni chini cha tulimu cha kununa guanga. Nechini chikute direction ni indala. Togambu wako, mtu wagamba kwa ya bombu vi. Zentumye nyanze minundi ya juwela. Kukubi desimu tozikuwa hata. Nemesi nika watisa putozidamu. Yeda mbudi obu viwe. Neka hati zengubudi anga bajine. Uganda ujiraba. Naenze sike na kweka tamu kufera bantu. Mwebantu mwaba na Uganda muina mnunduzi. Elanze zengubi lizo mtu yenango ulieyo. Ngosuro kujano negatako. Zenjaka labu yambi. Tuyamba watu abanaku. Avenge yo. Ave miembe. Zingenda basakira ngenda kuva mbio bufuzi ntandike kusakira bana bana kubate teri ayamba Uganda abana Uganda mbabulira tolina mununuzi omununuzi yegwe wefeko binatuli mbia chiyaye tuli mudiru tulonya bugagga tuze kwegurumiza twagala kola dini gwe munaku gwata ina kando teri agenda kufirira enaku yo jimanya weka paka nga Yesu akomye kunzi akununule Bobi Wine defection is ino okuva mu people power ndowoza Chino Charlie Pland eranga mujukira ababadde ku final channel okumala omwaka nakole ensonga 10 lwaki Bobi Wine asobola wangulo bwa president erane kolere ensonga 10 lwaki asobola okulemererwa nge ensonga emu ye yali kuba political masqueraders obaba infiltration from the ruling party nge yingide mu people power by then te waliwo kibiina ne nkulaga nti Bobi Wine banobo naba mwetolode Baso volo kutuka kuluna kungebula na wiki okulo ndebwa. Bona neba muduka kone bagamba. Taina huwa denamani. Bobi Wine akakodyo kano ya kabuka. Elawe ya tandiko kabuka. Obuzivuka Bobi Wine neba nubevali wa sindi sewe wata andikira. Katigwe kankujukize. Ojukira Bobi Wine weya fulumia coordination listi. Abantu abali bevudde yonyo okula ganti no bebasinga okubeera ku Bobi Wine era no basala omusaayi bayitiramu Bobi Wine n'atabateeka ku listi ekyaliwo batandika mubuuza ani yamuwa obukulu bo babadde bamanye ekisinde kitambula muwawa era Bobi Wine atandika ati okulonda ba coordinator obuyinza yabujewa kumbe omusajja akapapula kaabwe yabadde yakabba yakasoma n'akategeera fulufiga yayomba bajjo yayomba abitex bayomba mwecho kisira Ngiraba wakanya nyo Bobi Wine okulaba nga ataddewo coordination atandise okukola order. Iraba ali baagala kiirawo ne kibalemerera. Full figure amaliriza ndozo mulimu gwe gugwa bagamba naye kati omanyi tutandiko chiwa mu story bweti full figure agenze. Full figure wagenda kwaddako ashibaga kato kwaddako basajja mivule
kati paka ku Bajjo. Bajjo ine bigambya yogedde byenjawulo byenyinzo kukubiramu nawe no ulira. N'ogamba nti mu democracy okukyusa okuva mu kibiina ekirala okudda mu kirala si musango. Naye neewuunya nnyo lwaki abantu ava ewa Bobi Wine oba mu People Power ate bamuvuma nnyo. Baberanga abagamba nti mu opposition etegeeza kuba wa Bobi Wine. Kuba opposition n'ebibiina bingi. Waliyo FDC, waliyo Anti Alliance for National Transformation, waliyo Federal Alliance, waliyo Jema, waliyo CP. Omuntu wabanga ddala avudde wa Bobi Wine ng'agamba bamuvuma. Ng'omutima gwe gugamba ye gu opposition alina kyalwanirira ng'ensonga tezinnaterera za wakajja government nga si mutumi. Waki wave wa Bobi Wine? Tagamba nti nsaze ngenze mu FDC. FDC yeyongedde amaanyi efunye abantu okuva wa Bobi Wine. Waki bonna basala badde eri? Kyekikulaga nti bano baali batume naye ndowooza omusajja n'abasukkako. Bali batuma omusajja n'abasukkako, bali baze kufuna price tag. Bagenze okulaba bali eno price tag tebagirina. Ekibiina kikuze, muyingiddemu abantu abavunaanyizibwa, balabira ddala NUP. Kuba kati buli kulonda okubeerawo wonna wonna mu Uganda, it is between NUP, joyinza oyita People Power ne NRM. Ebibiina byonna ebirala biringa ebyasirika oba ebyava mu byobufuzi wano mu Uganda. Kati abantu bano ddala we babadde ku struggle ng'ebintu bulijjo bye bavunaana Mwami Museveni oba President w'eggwanga lino nti tabikoze, ate kati bagamba oli yajjo bikola. Bwe babagamba kuvuma eno nti pengepenge avuma, eri fulufiga ashibaga kato omulimu gwabwe omukulu kukeera vuma Bobi Wine. Siwulirangako programu ze bagambye nti no fulufiga yagambye NRM egenda kukola kino ne kino ne kino. Wabula nze buliwenda ba live fulufiga abavuma Bobi Wine. Kati wobo salawo nti no mvudde eno bavuma ate nodde wavuma, waliwo ekibiina. Ndowooza kyandibadde kibiina kirungi nnyo okweyungamu mu byobufuzi ebigunjufu. Ekibiina kya Mugisha Muntu kiri mbu kiri ku ground. Eki kibeeza ku ground tetunakitegeera, kuba buli kuvuganya okubaddewo ekibiina kino tukinoonyeza tulabe kisimbyewo kochi yamani talabika. Naye nakiwuliddeko ehoyima eyo, ehoyima nakiwuliddeko bakireetawo maneemo pi. Naye ku ground kwekiri tebavuma, tebabeera mu mawulire. Ndowoozaawo balinze kintu kimu kye nagamba ekyebbeeyi mu democracy ke kaluluko. Tujja kuddaawo tugende tuzuukuke wano nga Mugisha Muntu awangudde obwa president, ng'abantu bonna bamuwadde akalulu naye oba kampeeni azikubadde. Anyway, byebyo ebiriwo essaawa eno. Wenkuzaako ew'omukulu Bajjo, naye nga nze nkubuulira ddala amazima nti bano basajja bakulu kwebuza magezi. Woboza olaba ttiimu eno eya Bajjo, Abitexi, Fulufiga, Basajja Mivule. Basajja Mivule alina TV kwabadde eya Baba ng'akolako show. Naye nga show ze zonna ezijjako eno mu bantu ne tuziraba azikola muwe nti aleeta abantu bavume People Power, aleeta yo wa People Power munafunafu atagenda kwogera nsonga n'emu, n'aleeta Fulufiga ne bavuma Bobi Wine ne bavuma ng'olaba ali kwajiwadde omuliro. Essaawa eno wakugamba nti yagenda mu People Power gy'atamala wadde essaawa, kuba yagenda ne yeekubisa ekifaananyi ne Bobi Wine n'avaayo n'agamba ekibiina ekyo nkivuddemu kivuma nnyo ewantu gy'omaze ewiiki emu ne wiiki teyawere ennaku ssatu. Nagamba nti Bobi Wine kyatunzi nnyo mu Uganda wano, era buli muntu asemberera Bobi Wine ng'oyagala ofuna kasente, sembera Bobi Wine weekubye ekifaananyi, waliwo gye bakitwala n'okigula n'ogamba onokkiriza okwogera ebigambo bino. Ky'ova olaba buli ayogera balina olupapula lwe bamuwa lwasayininga. If NRM is a mass party, all parties, let me say all political parties, abantu bagula ID, bagula identification oba party card, sinnalabayo muntu gwe basayiningisa foomu nti kati olwaleero oyingidde ekibiina kino foomu yino sayininga. Naye bano bonna abava eno balina kye basayininga. Basayininga ki? Tetegeeza balina transaction gye baba bamaliriza oba agreement gye baba bayingiddemu n'abatutte. Kayinza okuba akazannyo kakola, kayinza okuba tekakola. Kuba kati nze we mbeera nga nze kiyamaani wa NRM ne bampa akagaali ne mpulira yazze ng'abadde avuma ebbanga lyonna, ne bamuwa mpenkoni, ne bamuwa pick up, ne bamuwaayo n'obuwumbi bibiri.
kitegeeza kikola nnyo woba ku opposition eno ne bakugula kuba ekyo kyantiisaamu ne ngamba chairman ali ku grassroots ye bagenda muwa akagali kamanyi ga kifuba kyokka omuntu abadavuma ebbanga lyonna ye bamuwe motoka n'obuwumbi bano ba Abitex Bajjo Balamu be basinze okufuna mu Bobi Wine tegeke ebivulu bya Bobi Wine polisi ebisazeemu ka script ke kam tegeke ebivulu 10 Bajja bisa za mtajja kuyimba eno tukuwe sente kati Bajjo kugenda ndowoza akenda tandika tegeka bebe kulu tulabe oba bebe kulu na yeba nasazaamu ebivulu bye polisi enemuwayo oba government enemuwayo kokka sente bintu biri awo na ye ensonga ezitali na nyoma kulu temuziwa nyoma kulu na ye olwalero njabasa bamumpe kundowoza yamwe kuchino nupu erina kyefiirwa mu bantu abagivuddeko abogera oba kiyambako okuleeta order because waliwo abantu abaali bawamba omulimu gwa ssenyonyi nga beefudde abogezi b'ekibiina nupu bebeefudde abogezi ba Bobi Wine mujjukira waliwo ekibinja ekyasooka okuwamba Bobi Wine nga kyekyogerera people power Bobi Wine akomawo na reclaiming obuyinza obwo naye ate kati bano babadde boogera kale ne ku online kuno kuliko abantu abogera ebigambo ebitakwatagana sijja kukijjawo ekyo naye nabo tolina bukakafu nti nno baatumiddwa nupu oba people power nawulidde kamawulire kyaganoonyereza nti waliwo abantu abamu nga beekyusa amannya wali ne balaga nti ba people power oba bakibiina gundi oba FDC oba ki ne batandika olutalo ng'omuntu omu atandise olutalo alina accounts 10 yeddamu ennaku zino be bayita ba influencer nkyakinoonyerezaako ndabe bwekyo we kituuse era kino kinaggwa kitya era kiggwerawa kankutero ka video kano olabeko ba mikwano gowe nali ngola ba the final channel nga tona ba subscribing a please subscribe to the final channel omale okone all notification is akade ya osobola kufuna notification is o subscribing ofune na maulire gonna musi yonna natina mwaba amala okusubscribing a please share like and comment to the video thank you Gwewe na alina obaka boyagala okuyisa wano ku final channel it is very simple genda ku Facebook the final channel na gambe respelled DA chigambo final muluzungu ne channel muluzungu 256 nono nyako enamba ya Airtel enamba yo wojifuna no wereza ake namba 0705888807 ebili zijo ali ku Facebook owereze ka video ko nja kubanka tekayo It is the final channel. Zanayo said SPV Graphics. I need your opinion. But for now, I'm out.